Aditivu yujimbani za kadi kano mwasidia mutia mwari mutia. Nenda kusabu subscribe inga to nyigene kade. Nsonga za pasta to Mugerwa tukati muna anga atikati sauzi waru ebikozechi. Ebi mugudeko msajar kugamba. Pasta to Mugerwa alinga aga gubapangira ebintu obino obina. Balinga abagalo kubanga haba musula. Esauzi no wali wate pasta umela kozechi avudeo. Onvamita na both. Bamita pasta na both. Elanga baga mati pasta to Mugerwa. Wamutunde Christian Fellowship swaganyine musumba munne na both junior tumine na mtwala mukoti nga yagala amulire obukadde 15 nga agamba nti yamukumira ettakali edisangibwa enagala byobuddo kyokka nakola ki na mugoba bali bamukwano nnyo na both kosani Pastor Tom Mugerwa mu onagamba nti kwegamba na both junior tumwine na mtu wa mkoti nga yagala amulire obukadde 15 nga agamba nti yamukomire ettaka lyerisangibwa enagala bibuddo kyokka n'amugoba mu mpaaba ya tumwine gye yatutte mu kkooti yensangi yagambye nti mu mwezi mwaka gwa 2016 baategeregana ne musumba munne okulabirira n'okukoma ettaka lye erisangibwa enagala bibuddo abantu balime kulyesenzaako ettaka lye njogerako ettaka lya Pastor Tom Mugerwa ne bannange abantu bajooga wakuno okulimu n'okujooga nga mulimu n'okujooga sewo Pastor Naboth omusajja amuwa ettaka lye alimukuumireko akaseera kaatuse n'amugamba ve ku ttaka lye sebo Nabofi ngayagala kula ki ayagala kusigaza ttaka lya Pastor Tom Mugerwa. Pastor Tom Mugerwa saazi wali abamulimira empindi yavega abagala okubanga bamusula kubanga ne TV eje yagulawo abasinga yabaluma gye bayita Eternal Life TV. Esaazi no munnange abamutambulirako bangi nnyo kati aba Pastor Nabofi ayagala millions 15 kyokka ettaka lya bamugambo vaako Etakali ya Pastor Tom. Just yali amulisiko bulisi kola ki. Kuli mukumira ku mwaka gwa 2016 abantu bakola ki. Baleme kulyesenza. Kati sanzi no Pastor Naboth. Yali ettaka. Ayagala kola ki. Kulyeddiza ettaka lya munne wa tebaba mateeka g'abantu. Pastor Tom Mugerwa yatiisa nakola ki. Namugamba ati munange. Akaseera keeko va ku ki. Va ku ttaka lyange. Ono Pastor Naboth agamba nti Pastor Tom Mugerwa yasindisa abasajja ne bakola ki ne basanjaga ebirime bye byabadde akoze ki byabadde asimbye ku ttaka eryo yatandika okulimirako ebirime eby'enjawulo okuli amatooke ensujju kasooli n'enva endirwa endala era baategeragana ne bazimbako ennyumba mwe yasulanga bwakuuma ettaka lino ndowooza muwulira Pastor Tom Mugerwa yakola ki yakoparetinga n'omuntu bakwatagana n'omuntu ng'amanyi nti omuntu munnaye ajja kumubeera mwagu naye sebo musajja atabuse ayagala sebo bamulirire bamulirire ku ttaka eritali lye sebo yagenze ne mu kkooti ayagala millions 15 ettaka lye bamugamba ovaako siirye omusajja lyamugambe nkumirako bukomezi ku ttaka lino odi nkumireko abantu baleme kukola ki abantu baleme kulyesenzaako bazimbako n'ennyumba Pastor Naboth mwabadde ng'asula akole ki asobole kubanga akola ki akuma ettaka lino kyokka agamba nti mwaka gwa 2021 omusumba Mugerwa nga tasoose kumuliirira kumugoba ku ttaka lino nga tamukkiriza nakungula mmere ye gye yali alimidde ku ttaka lino era nalagira poliisi abasirikale bonna mu kitundu kino okumukwata singa bamulabako oba abooluganda lwe Pastor Naboth statement zaakola ezisinga zaabika za bulimba omusajja esaino Pastor Naboth agamba nti mwaka gwa 2021 Pastor Tom Mugerwa yali alina okumuliirira olw'ensonga nti baakola ki nti basanjaga ebirime bye ebyali ku ttaka kyokka Pastor Tom Mugerwa agamba nti tekwaliko birime byaliko ku ttaka essaawa zino weetegereza bulungi statement za mukulu tumwine Naboth gwe bayita amanyikiddwa nga Pastor wa Apostle musajja mukono bali bamukono ne Pastor Tom Mugerwa mwaka gwa 2015 era bateekanga ne zi crusade nga babeera bonna ku church ya Christian Fellowship mwaka gwa 2015 bali basiyanyo era Pastor Tom Mugerwa okumuteeka ku ttaka lye okukolesa kulikuuma yali amwesize ng'amanyi ataddeko omuntu omutufu esaaza Pastor Naboth oba Apostle Naboth atumwire yeefulidde omusajja ayagala kukola ki ayagala te
amulire millions 15 ono kagamba ati ayagala kuzza biri ebintu bye byali yakola ki byali yalima ku ttaka eryo ettaka lya Pastor Tom era nga bwatyo atumwine addukidde mu kkooti ng'ayagala amulire obukadde 15 olw'okumufiiriza ebintu bye byonna bwe yali alimye ku ttaka eri baali bakozi ki baali bamugambye okuba ng'akuuma Pastor Mugerwa ng'ayita mu bannamateeka be Mrs. Birungi Nalunkuma and the co-advocates awakanyiza ebyokuliira tumwine n'agamba tewali nsonga lwaki azimuwa era akkiriza nti ye yali nannyini ttaka lye Nagala bibuddo eryogerwako era awakanyiza byonna mwagambira nti baakola endagaano okumukuumira ettaka eryo abantu obutasalimbirako nga ye bw'agamba Pastor Tom Mugerwa yagamba takola nkondagaano nani na musajja mukulu tumwine na both Chukati tumwine na both aposa tumwine na both ate yagamba ati banango omusajja asanja ebintu byange jukira ono si yasoso kubanga kola ki avayo kubanga hajja okubanga alumba Pastor Tom Mugerwa twalaba koko ku musajja mukulu Gordon yali ngago bawe ndulogwenduzi alinga gubawa ndwa kubanga watuni ya sentimenti za Goloni zilinganga neza Pastor Nabofi wapo Apostle Nabofi atiche mazo kubanga andaba wapo naba limikwano ya Pastor Tom Mugerwa babaisitamo kubanga wakulachi babaisitamo kubanga basanya o reputation ye no kubanga basanya o HT wache awe njini yabamu banga kurusegiri babaitamo kubanga watuni olete gwezo gulonji Goloni ya kulanga kachiku akachachi ya kusiani fellowship mguru Goloni atini Nabofi ne yali omu kwa yali mukwano nnyo gwani gwa Pastor Tom Mugerwa na both amanyikidwa nga Pastor Apostle na both oba Apostle na both oba Pastor na both atumwini na both esawa zomunenge ebitambatambula kade kana ku social media era yafute a Pastor Tom Mugerwa mu kkooti ayagala amulire millions 15 nenga ayagala omulira millions onagamba nti endagaano gye bali basayininga Pastor Tom Mugerwa akola ki yagisazaamu yagikansolinga ate teyamutegeeza nti agikansolinze kubanga bali basayininga ndagaano ndala ate ne Pastor Tom Mugerwa endagaano ayogera ndala onagamba nti bannange agamba nti agenda kulemerako mpaka nga Pastor Tom Mugerwa amuliiridde millions 15 yagamba ayagala obukadde 15 obwe Uganda okubanga akola ki ava ku nsonga zino ekitali ekyo agamba tagenda kupowa oba binagwirawa habajitafaali TV subscribe button nyigene kale Bamita Apostle na Bofi mwaka gwa 2016 munnaye Pastor Tom Mugerwa yamuwe ttaka akole ki ali mukuumire kyokate Pastor Tom Mugerwa agamba nti tamwanga ku ttaka naye nga jjukira baakulangako bonna era baali ba mukwano Pastor Nabofi alina kugamba gwe bawendulidde Pastor Tom Mugerwa ennaku zino baaninye abamukola ki abamutambulirako abaali mikwano gye nabo abaali nga kakiiko abasinga bakola ki abasinga bamwefuulya esaazi ne bamulwanyisa Bagala kubanga munnange basaanyawo reputation ye gyazimbidde ebbanga ekitiibwa kye n'okubanga basaanyawo ebyo byonna byakoze nga Pastor omulamba munnange yeyitambulatambula akadde kano ku social media Pastor Tom Mugerwa yali meddeko agamba tagenda kumuwa nsimbi yadde n'emu tagenda kumuwadde olwataano wadde olwafiite kubanga byonna byayogera Pastor Nabofi byonna ntino byayogera byonna si bituufu nga ye bwakola ki bwayogera Pastor Tom Mugerwa agamba tagenda kumuwadde olwataano naye nga ye Nabofi yalemeddeko agamba nti agenda kukola ki agenda mu kkooti akole ki amuguleko omusango era agenda fokola nga poliisi ekola ki emukwata katulabe wagibinaggwera bakitafa aditv subscribe button nyigene kale nsonga za ttaka ono agamba nti bamukwasa ettaka alikuumi Pastor Tom Mugerwa agamba zisimukwasa nga ku ttaka mwaka gwa 2021 agamba nti Pastor Tom yakola ki yasaanyawo ebintu bye byali akoze ki byali alimye ku ttaka nga ate ttaka olwo yali akoze ki yali alimuwadde alimukuumire kyennaba ekiyinza okuba nga kiri ku Pastor Nabofi
Okubanga esawa zino yeefudde mu kiti ng'ambazzi. Okubanga esawa zino agamba nti baasanyawo ebirime bye ettaka yali ayagala kulyezo. Manyi emisesi ngeri y'abantu abalina emize bwe gityo ng'oli amwetaka oluusi alirabirire n'agala okukola ki n'agala okubanga aliediza okulifuuna erirye. Kati ndowooza Apostle Nabothi yali pulaani ye kubanga okuva 2:16 mpaka 2:21 ettaka yabadde alikwasaganya era nga baazimbako n'ennyumba. Ennyumba mwabadde akola ki? Mwabadde asula ye nga ye bw'agamba naye ate Pastor Tom agamba nti ezo statementi zonna zaakola ki? Zonna zaawa, zonna si ntuufu era abisambazi n'agamba nti Pastor Nabothi wa Apostle Nabothi byagera si bituufu. Pastor Tom Mugerwa, bamuli bubi ebiseera bino, bamuli bubi left right. Bamuli bubi left right center. Obaana bakola atya? Ndoza Katonda yeka alina okukola ki? Yalina okubanga ayamba kubanga abalabe bo beyongedde mu bungi. Fad TV gisubscribe atonyige ne kale. Bemuke era mbebaza bagamba nti mbamanyi okubanga mugifollowinga Fad TV gisubscribe atonyige ne kale. Nsonga za Pastor Tom Mugerwa kosani Apostle oba Pastor Mone amanyikiddwa nga Nabothi kyokona yalina coordinator ku chachi ya Pastor Tom Mugerwa ebiseera mwaka gwa 2016-2017 yalinga coordinator ne mame South yakoze ki amwefulire atasina okubanga musalako kale bule Pastor Tom byatakolanga ki byatayogerangako e South no Pastor Nabothi byakola ki byali mukubanga ate ayogera ajimpereka like mbatumereka abali Saudi Arabia nabasinza mu ggwanga erya America mbagamba nti muli bamanyi okubanga mugi followinga bajita Fad TV subscribe button yige nanki byebyo mwongere okubanga musabira Pastor Tom Mugerwa so okubanga inganga abalive bano kubanga abalive beyongera bunaku olucya katatini na Boss ne yavuddeyo twali tukyali ku Gordon bajita Fad TV munange bitambatambula kade kano ku social media Pastor Tom agamba na Boss byagera ko tabimanyi bamita tumwini na Boss Apostle mwera Fad TV.